Kwaniriza nate ku Ugandan Kitchen mu video yaffe endala. Leero tugenda kubeera nga tubekinga mugaati. Tugenda kubanga tukola chocolate cinnamon rolls. Zino rolls ziri soft, ziri yummy nga bw'oti bw'olaba. Osobola okuba ng'ozikolera abaana oba famire yo mu kaseera kano, oba osobola okuba ng'ogikola ne ba business gy'oli. Beera nga ofuna glaasi y'amata agali warm, ogattemu dry active yeast. Omakinga sure nti amata g'okozesa tegali cold oba tegali hot, kuba ekyo kisobola okuba nga kitta yeast n'abeera nga taleetera ddooyo kubanga ezimba bulungi nga bwe tugyetaaga ey'omugaati. Tabulamu then omale obikeko oleke mixture eno ebeere nga ewummula okumala eddakiika 10. Oluvannyuma lw'eddakiika 10 ddamu era obeere nga obikulako, obeere nga otabulamu, then muno beera nga kati ogattamu omunnyo. Bw'oba okozesa sea salt omakinga sure nti guli in fine particles, weewala okubeera ng'ofunya empirungusa ezo ennene ez'omunnyo eziyinza okubeera nga tezigetinga dissolved bulungi. Oluvannyuma gattamu sukaali ogattemu n'amagi. Twakozesezza amagi 2. Oluvannyuma beera nga owiskinga oba ng'otabulamu paka nga sukaali oli adissolvinze nga n'amagi gano gonna gemixinze bulungi nnyo. Kusaba obeere ng'osubscribinga ku channel yange okubeera nga onnyambako okuba ng'ekula, likinga video and leave a comment below. Then ng'omaze okumixinga wet ingredients ziri, tandika okugattamu eŋŋano. Eŋŋano eno beera nga ogiteekamu mu bits, togiteekamu yonna mulundi gumu. Bwe tuba nga tugenda kukozesa ebikopo nga 3 oba 4 oba bu glasses, kyonna ky'oba okozesezza, makinga sure nti osooka ku addingamu nga glasses 2 n'otabula. Olaba obwetaavu bw'okubeera ng'oyongeramu, genda mu maaso era obeere nga oyongeramu eŋŋano paka nga olaba nti eŋŋano bw'ogitandika okuba ng'ogiteekamu omukono gwo okuba ng'agikanda tekwatira nnyo ku ngalo nga tesobola kuba ng'evaako. So y'ensonga lwaki nsooka kubeera nga nkozesa forko mpola mpola oba ejjiiko, then wendaba nti eŋŋano egenda etandika okuba nga yeekwata bulungi, ntandika okuba nga nkozesa engalo ne ŋŋenda maaso nga mixinga. Ebiseera ebimu eŋŋano esobola okubeera nga ebipimo byayo bivaaringa oba nga byawukanamukko, nti singa weesanga nga eŋŋano ekyakwatira nnyo ku ngalo zo, osobola okgenda maaso nga bw'oaddingamuko eŋŋano mpola mpola mu teaspoons oba mu tablespoons nga bw'okanda paka ng'olaba nti ofunye eddo eyeekuta obulungi, tekwatira wansi ku surface w'okozesezza ne ku ngalo zo. Ekyo bw'oba nga omaze okuba nga okituukako, tandika kati okubeera ng'ogattamu bata. Bata ono agiyamba eŋŋano eno okubeera nti weenaaba etuuse okuba wali ng'erestinga ejja kusobola okuba ng'estretchinga bulungi nnyo, ebeere elastic nga bwe tugyetaaga. So beera ng'ogenda mu maaso naye ogenda okanda paka nga bata yenna abulidde muli bulungi nnyo, era osobola okulaba nti oba ofunye eddo ennungi ddala, tekwatira wansi, tekwatira ku ngalo, ng'eri ready nga yonna omaze okuba ng'ogikanda okumala eddakiika eziwerako nga bw'otyo bw'olaba. Oluvannyuma gizzeemu mu bawel obeere nga ogisiigako ne butto. Butto ono naye agiyamba okubeera nga estretchinga bulungi nnyo n'obutakwatirakwatira kuno ku bawel mw'oba ogitadde. Then oluvannyuma gibikkeko ka cling film oba kitchen towel ogireke restinga okumala essaawa 1 ku 2. Nagiresa ne restingamu for some good hours because nabadde busy n'ebintu ebirala, but 1 to 2 hours already eba emaze okuba nga etandika okuzimba, so ebeera ready okuba ng'otandika ogikozesa. Beera ng'ogiggyamu obeere nga ogikandamu okumala eddakiika nga 3 ku 5, then oluvannyuma obeere nga otandika okuroolinga ddo yaffe eno, tutandika okuba nga tukola cinnamon rolls. Osobola okubeera nga ddo eno ku bunene bwayo bweti bweriko ogyawuzaamu n'oba ng'okolako buns ez'enjawulo oba rolls ez'enjawulo oba omugaati ogwa jjaamu, then part esigadde n'obeera ng'ogikolamu cinnamon rolls. So eno ddo esobola okuvaamu emigaati nga 2 ku 3 egy'enjawulo. Then oluvannyuma ng'omaze okugiroolinga, ntandika okubeera nga nsiigako butter oba blue band oba prestige, kyonna ky'oba okozesezza kiba just fine. Oluvannyuma ntandika okubeera nga ngattako brown sugar. Brown sugar ono kisinziira oyagala omugaati gwo oba rolls zino zibeere sweet batya. Singa oweetaaga nga gw'oyagala buli so sweet, osobola okubeera ng'okozesa nga 3/4 y'ekikopo oba yakagiraasi, kisinziira gwe how sweet you want your rolls to be.
then oluvannyuma ng'omaze okubeera nga brown sugar omwetooloozaako, wano ndeeta spices nga muno ninamu cinnamon, ninamu nutmeg ne nkozesaako ne ku ginger ne mbeera nga mbimixinze byonna wamu, then ne ntandika okubeera nga mbigattako kuli kwonna. Then tugenda kubeera nga oluvannyuma tutandika okuba nga tuloolinga ddoo yaffe bulungi nnyo, tubeere nga ogireeta yonna ebeere nga yeegatta, okole ng'akola log nga mpanvu bulungi ate nga sides zonna zenkanankana. So bw'oba oli mu kuloolinga omakinga sure nti sides zonna ogezaako okuba nti nno zenkanankana bulungi nnyo. Then kati tandika okubeera nga osalamu, osooka n'osalamu ng'asalamu half, then n'osalamu ng'asala quarters like that, okubeera nga ofuna sizes oba rolls ezenkanankana obulungi. Munansonyiwa enswera zabadde nnyingi for some reasons, but yeah, nagezezaako okuba nga nze avoidinga mu video mu editing, but zabadde nnyingi bwe nabadde nkolera video eno, so munsonyiwemuko mu ekyo. Oluvannyuma ng'omaze okubeera nga omaze okuba ng'osalamu rolls zino, beera ng'ofuna baking tray kw'ogenda okuba ng'oziteeka, oteekeko parchment paper, then beera ng'ozispacinga kuba zigenda kubeera nga ziddamu okuba nga zizimba. Ate nakoze size nene because nabadde neetaaga, but osobola okukola busize obutono okusinziira ddyo gy'oba okozesezza. Meanwhile making sure nti preheating the oven at 180 degrees Celsius. Kusaba ojja obeere ng'osubscribinga ku channel yange, oneeyungeko, otweyungeko, obeere nga onyambako okuba ng'ekula. Subscribinga, omala okusubscribinga turninga on notifications awo ng'onyiga kade, then kusaba buli woba ng'olabye video jangu obeere nga olikinga video, obeera ng'oteekerako comment, osobola okuntegeezaako recipe kiki gye wandyagadde okuba ng'olaba ku channel yange. Neeyanzizza nnyo. Oluvannyuma nga rolls zimaze okubeera nga zizimba, osobola okulaba nti kati oluvannyuma lw'eddakiika 2 ziba zizimbye bulungi nnyo. Wano mbeera nga nkozesa heavy cream. Heavy cream ono lubeera lububi olubeera ku mata, nga bw'onaafumba amata g'abaana n'obeera nga ogateeka mu fridge, kati we gabeera mu fridge gamanyi okuggyako eyo cream kungulu nga ali heavy nga mukwafu, so gwe nkwata ne mukubakuba ne fooko ne mbeera nga muyiwako kuno eno, agenda kuyamba rolls zino kuba soft bulungi nnyo. Oluvannyuma tandika okuba ng'obekinga. Then wano tutandika okubeera nga tukola chocolate glaze gwe tugenda okubeera nga tuteeka ku rolls kuno. Nakozesezza cocoa powder, icing sugar, n'embeera nga nakozesezza ne heavy cream. Nabagambye heavy cream ye lubeera lububi olw'okumata, olwo lusenako bulungi nnyo n'obeera ng'olukozesa mu recipes ez'enjawulo nga bwe ntera okubeera nga mbalaga mu video zange. Beera ng'oaddingamu mu bits mu tablespoons 1 at a time nga bw'omixinga paka ng'ofunye consistency eyo gye weetaaga bulungi ennyo. Kusaba obeere ng'osubscribinga, tonnaba kuba ng'osubscribinga, likinga video and leave a comment below, kiba kitegeeza kinene nnyo gye ndi. Oluvannyuma ng'omaze okubeera ng'ofuna chocolate bulungi nnyo atalimu mpulunguse za icing sugar, ng'ali smooth bulungi, rolls we ziba nga ziri ready, zireke zibeere nga zikuulingamu okumala eddakiika nga 10-20, then tandika okubeera ng'ogattako glaze yo bulungi nnyo nga oli ready okubeera nga ozisavinga ng'oba ozenjoyinga ne famire yo. Osobola okubeera ng'era we ziba ziwoze bulungi ozitereka mu bukonteyina ne zibeera nga zibeeramu okumala ennaku nga 3 ku 4 ng'abaana bazinywera ku caayi, oba nga mmwe kennyini muzenjoyinga, oba ng'ozipreparinze ku breakfast ng'obadde oyina ba guests oba ng'obadde oyina aba friends around. Zibeera so yummy, zibeera so tasty, ate olisobola okulaba nti ziri so soft bulungi nnyo ate nga nnyanguza kubanga ozikola. Kusaba obeere ng'ocheckinga out my other recipes egy'emigaati, okuviira ddala ku stale bread, okubeera ng'obakinga nga tokozesezza oven, kukubeera ng'okola twisted bread, okubeera ng'obakinga cake nga tokozesezza oven oba manda, okukola omugaati nga tokozesezza yeast, ne recipes endala nnyingi nnyo nga bw'otyo bw'olaba. Nkusaba obeere ng'osubscribinga, likinga and leave a comment below. Let me know what you think about my recipes mu comment section. Until next time, please like, share and subscribe.